tukwaniriza nnyo mulungi waffe eyekuumira ku trend tv east africa era nnyongera okutegeeza nti kyokola kyamaanyi nnyo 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 era nafe tuzamu amanyi buli wetukulaba nga weekuumidde ku mukutu gwaffe kitwongera amanyi okunonyeza buli agaba gakagwawo kuba gwe mulimu gwaffe nyongera okusaba nti subscribinga likinga sharinga ku mulundi guno kuleetedde amawulire agakagwaawo era nga gano amawulire gakubya ennyo encukwe mu kanisa ya charch of uganda obwenzi bulabisiddwa mu kanisa ya charch of uganda nga eyaliko saabalabirizi stanley ntagali eyawummula ayimiriziddwa okukola emirimu gyonna egyekuusa ku kanisa era kigambibwa nti yayagala omukyalo omufumbo okuyimirizibwa kuno kwa saabalabirizi ntagali kwakakasiddwa mu baluwa eyawandiikiddwa saabalabirizi stehstehen samuel kazimba mugalu jukira nti ono stephen samuel kazimba mugalu yeyaddira mu bigere bya saabalabirizi wa chach ovu uganda ntagali oyo eyakwatiddwa mubwenzi era mugalu awandiikidde olukiiko lwababishopu wansi wa global anglican future conference mu baluwa eno saabalabirizi mugaru agamba nti alina enaku nyingi nyo onyo alaze nti ayina enaku nyingi nnyo okubategeeza nti omuntu gwe yaddira mubigere saabalabirizi eyawumula stanley ntagali yazuliddwa nti yayagala omukyala omufumbo naye yenyini kyeyakkiriza kino kibi nnyo nnyo era saabalabirizi era kiraga nti sa abalabirizi alidde mu katonda olukwe mukyalawe abaana be wamu nebirayiro byeyakuba ebyobufumbo wamu ne bannayuganda abakristu bonna abaali bamwenyumirizaamu munzikiriza saabalabirizi kazimba ayongedde nagamba nti saabalabirizi ntagali yaswaziza nnyo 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 ofiisi ya saabalabirizi era wamu nekanisa ya chach ovu uganda saabalabirizi kazimba ayongedde nagamba nti eno sisaawa yakutambuza lugambo wabula yakwetonda okusaba ennyo wamu n'okwenenya era agambye nti musabire ekanisa yakyacyi ovuuganda oba oli awo katonda asasire abantu abazemu ku magezi ya gega mawulire getusobodde okutusako olwaleerwo era nyongera okkutegeeza nti embozi eno tugenda kuba tugigoberera nga tukutuusaako buli kimu ekigenda okuba gwe kyoba okola wekuumire ku trend tv sabscribinga likinga shaalinga oyongera ogyongerayo eggwanga lyonna ligitegeere era invyitinga ne bano baje ku mukutu gwaffe nabo babere nga bafuna gwe kyofuna tugenda kuba tukutuusaako amawulire gonna agabagakagwaawo kuba gwe mulimu gwaffe weebala okutwesiga era wekumire ku trend tv subscribenga likinga sharinga invitinga tuli ku social media platforms zonna trend tv east africa ye